Nicole kati Ayagala Kubela journalist. Then ekirala olinayo ekyaki Ayagala Kubela? Just nali Yegomba kuzanya muzanyo gy'abadayana. Nabatanzi. Olina talent y'okuzanya emizannyo? Wow. That is amazing. Yegomba ni Ahmed Jibo atwala omwana. Yes, ane Mariam Dagira wandika. Alina ne film in school. Yeah. Weesirikire connection ogenda funa. Mariam Dagira awulidde, Ahmed Jibo awulidde, n'abalala abali eyo. Omwana alina talent y'okuzanya emizannyo era kirooto kye. Ani gwe agambye Yegomba Diana Nabatanzi. Diana owulidde omwana ayagala kuzanya emizannyo nga gwe. Omwana munoonyeeko. Gwe role model we. Ate mba TV presenters Yegomba. Mba TV presenters Yegomba Diana. Oh wow. Bana Diana owulidde. Yegomba Nabatanzi. Kuba gye nalinga ndaba nnyo sitala banyo TV. Olaba nnyo kiri kitya? Diana Nabatanzi. Koziko nalabangako ne Hajjati Kulthum. Era mufollowinga ne ku TikTok. Olaba ku social media? Ne ku TV nakyangako omulabako. Ne ku TikTok nzimu mufollowinga nnyo. Nga Hajjati Kulthum akusanyusaako ki? Byabayeeko yabeeranga kibebye. Dr. Olaba. Hajjati Kulthum alinga kibebye. Olinga kibebye ekito. Kaleeri kabeera ayogera kimanya nga shokran. Tugenda wa shek gugwa. Dr. Katunyumiza wakwogera ddi? Nane omwana nzisana. Okajjukira. Twali tugenda ku gundi, twali tugenda ku Sheki Gugwa, bamu bwa ambassador. Kati nalina omwami wange nga tugenda ku mukolo ne tukwaka video mu motoka nti tugenda Sheki Gugwa bamwadde wa ambassador. Keko keyala. Nekakusanyusa? Nkalina nyamusu. Bambi. Wow, that is super amazing. Abantu babeereyo naye nga babeegomba Diana Nabatanzi omwana ali wanena kwagala so kati wali badde otuyambako mu kubeera nti n'otumugira kitumuburinginga up asobole okubeera omuntu omulungi okusinziira ku society kyemulowooleza asobole okubeera nga adde ate muki ku page endala tumulabemu obulungi tumulabemu bulala kuba ffe wetwogerako naye ate ne byetulaba ku social media mutuufu ddala gemazimu. She's a young girl ayina dreams ze ate nga alabika singa abeera ayise emikono emituufu ddala abeera mukyala. Nicole tumuwa omulimu ate abaana bajja mwagala ajja basanyusa kikola kirabika bulungi kyentataininga bulungi abaana bambi abaliyo mwenna ndoza omwana muwulidde ekirooto kye tumukwatireko abe nga akirealizinga asobulanga okusoma nga ku weekend ajja n'akola bamuli kyekigenda omuwa essanyu. Soka tulina omuwa embeekereza asobole okukipinga in school ono mwana wa ggwanga. Kituufu. Mwana wa ggwanga tulina omukwatira bulungi. Soka twawulirako eno story eyo kuliko amazima gaali gatya nono mukwano gwo kafuta. How did you meet? How did the two of you meet? Ntwesanga ku pool party. Ku pool party. Bali bakuyise ku party ya pool? Twali tugenze kuwuga. Okay. Gye twesanga kati like olabye omuntu mulungi kubeera emikwano emirungi gyegomba okukolako emikwano ne sharinga contacts kati ne tubeerawo nga tubeera tunyumya tulwa mikwano olumu mukyalirako olumu najja wee batyo kati 31st yali olusooka kati olunaku buli muntu abeera mu church. Buli muntu abeera ne gy'asinziza kuba tosobola malira lunaku nogamba leero ku lunaku mazeeko omwaka kangenda ate nsanyu nebaze sitaani oba olina okwebaza Katonda akuyisizaawo kati then ekyo ekiro ne ngenda ku church kuba nali njogedde ne mama wange lwakuba mama wange yali agenze mutundu ya Pastor Tom kati nze nagenda wa Pastor Kayanja. Wagenda nani ekiro?
Nagenda nzeka naye nasagayo mama wange omuteera naye nga nze yetwalayo ku kyasi jase oli mwasinkanayo obusinkana namusangayo kati then nemukubira nemusanga we yali ali naye kati enkeera kubeera ebyo byafuluma mu January nga lumu siwe kafulumu yali Sande kafuluma sawa 12 si kyekyo kituufu kati kuba nengendayo oyo mwala wetwesanga ku property nga bawe kuba nze nali simwagala nga just ndi kubyange tuli mu kunyumirwa omanyi muli mu kusanyuka ne mikwano gye nga atugulira ebyokunywa ebyokulya kati nga ngamba waliyo pati ewuwe nga lumu nengendayo kati wenatuukayo pate gyali miggo kati yakubira nki ondowooza yali alowooza nti nonjagala bbaawe ate nga yali alaba sinyumya naye tetulina nnyo gundi tetugatta nnyo connections kuba twali twakafuuka ba mikwano oba bino ebyokulya bbaawe bye yakugulira oba simanyi naye abaana bawala bazimba emitima nze nange sagala nnyo oba tugeze omusajja bano abasajja batunuulira omuntu aja ati yes I think somehow she got jealous ogenze ne mukwano oba tebba wali mugulira ebyokulya ebimugulira ani jase ebyokulya obwokulya eyabiwono nagule nduuza gamba oba yagulirayo n'ebirala ayinza omusajja yakisussa omanyi mulimu abasajja bali so sweet ng'alabye mukwano gwo nagulebyokulya transport nziva sibyagala naye toyagala ne batuwa ku transport kati ngaatya baba kisusiza nze nakuyisa oli mukwano gwange toli mukwano gwe omusajja waaba ali sweet wanje aleka omwami oli aleka yakisussa omwana n'agamba nafiringa insecure oba kyakola obubi nti yanyiga n'ayitawo enamba onankubirako olulala nze wano ku pulu nzijawo nnyo katonda wange kati oba oli muto abawala abalalwa balina okukuba akutiisiza eddala oleme kukola ki kuba kusimu eri ate oshiraba omusajja ayinza oba yashegera nti NICOLE muto kati akugulira ebyokulya amaze biguya nagafe wanukale we tubeera buli kiseera woba oyagala okukyekyaneno kati okugulira ebyokulya ate abaana bato bagala nnyo ebyokulya ndozi bagulira chips ebyo chicken kyennyanja kyennyanja kukulu wabala kyennyanja si kyo ice cream kati soko mbulire ku mazina gano NICOLE ge wali onziniramu ku polo wagasoma wagatraininga abaana balaba TV nze simanyi kuzina bagalaba ku TV ani akakuyigiriza bane waliwo ekivulu eki ani akakuyigiriza abaana nga bamenyeka simanyi nazina buzini byali tebikwatagana byali biri matanga niwe oleko ina ba role models babakuzinira amazina agamenyekamenyeka ago abayimbi kye batukolera abaana bazina amazina n'ogamba katonda wange tuli ku kiki kino omwana asobola okwegomba omuyimbi n'ogamba nayimba oluyimba ng'olowooza oba ye yaluyimba oluyimba lwamudrabalobalo lwatujirira oluyimba oba lutegeeza ki osanga abaana bonna mutabani wange balobalo buli omu ayimba akayimba so kati abaana bambi begomba abayimbi ne beebazina NICOLE bakola bu challenges very beautiful, very clever, someone with a very big dream. Kubanga okubeera journalist si kintu kyangu, like kintu kinene si kintu just chili lightweight. It's a very big thing. Are you prepared? Promise me. I promise. You're going to go to school with Somerige? Bambi totuswaza. We want to be proud of you. Muyambadde degree ku mutwe ne mami wasanyuke. Agambe that's my girl NICOLE.
and you can make it. Kyemanyi ino kyusamu ku mikwano Nicole. Emikwano gino oluusi nagyo gituwabya. Mikwano peer pressure. Abaana bangi bakoze ensobi naye nga emiziya gijja ku mikwano gye. Abaana bayingidde mu drugs nga alaba banne banywa shesha naye n'agamba kangezeeko. Kiraba banne bamugamba nti jangu Nicole eno waliyo abasajja nga najja bakutotomayi nakyo ogenda kukola ye negwe just n'ogenda bugenzi. So friends are influencers. Olina okulaba mukwano gwo yaliwa. Mukwano gwange ono yangattako. Buli kintu kirina emyaka gyakyo. Okitegeera buli kintu kirina emyaka gyakyo kyobola nti omuntu akula nayita n'ava mu nursery n'adda mu primary secondary n'agenda ku university ate awo n'ayingira mu bundi mu field y'okukola n'ava mu kukola ate n'omulanga ayingidde obufumbo. So buli kintu kirina time kirina emyaka gyakyo. Ate ebirungi biri mu maaso. Ebirungi tebikoma. My mom used to tell me nti ebirungi tebikoma. Wallahi tebikoma. Ebyaliwo ku mulembe gwabwe ate kati birala. Okitegeera? So kati byolaba kati essaawa zino ng'okyali muto onoogenda okumala campus ng'ate birala nnyo ebiriwo. So kati beera mwana tobeera adult because you're a young kid. You're not even tugambe tutya si juvenile akyali she's just 14 okyali ka baby. Kati beera mu class osome owulize mami kyakubuulirira owulize kyetukubuulirira. Ojja kubeera wakabina okusinga Diana ne Dr. Kulthum ng'oyegomba ku TikTok and kisoboka kosa ffe twali batonga gwe. But here we are. So sobola okimakinga wonoobeera ng'owuliriza abakulu kye bakubuulira n'osoma kusoma kikulu nnyo eri omwana omuwala. Obadde oyiga makeup skill nungi okuba nayo kubanga oluusi oyinza obutafuna mangu mulimu wano oba oluusi n'obigatta nga ka weekend ogenda n'okola makeup nofunayo akasente nofunayo akakadde k'omugole. And makeup by very expensive. Nze omugole wange makeup artist wange yankubakamu kitundu. Nebuuza ma biki bye bagenda okunsiiga ebyo nga tetasala nakaali serious. Nze sibimanyi nti nobeerawo nga bali mu kusiga n'ogamba naye nga gwe mulembe okitegeera kyekiriko. So skills nungi nnyo. Mukama asiba okukwera mu blessing n'ofuna akasente ko bulungi mami n'asanyuka. Ate omwana omuwala oba muna akasente ensi ekwanguyira. Abaana bangi abasajja babakozeseza lwa ssente. Kubanga oyagala essimu ennungi tojja gyetuusaako. Oyagala enviiri ennungi oyagala okukyusa enjala tobisobola. Kati ng'oli agamba Nicole jangu wano tukole bwe tuti nkuwe ssente kivamu ng'olwala. Abazadde tebasensitizize baana nti n'obulwadde gyebuli. Anti abazadde balina ensonyi. Abazadde batyo okugamba abaana kati ffe abazadde abatuwulira abaana bali ku programu eno babe nga bakitegeera nti obulwadde gyebuli ate okyalina mwana muto onoozaala mwana munno kwegyo emyaka nti obulamu oba nabwo obukyankalanyiza oyinza n'okufa ng'ozaala because you're a baby kitegeera. So emikwano egyo emibi egyo ogyesalako negitakutwala mu bintu bikyamu nosobola okufuna ekirooto kyo. Nicole Doctor abadde akyatunyumiza ku pati gye bamusuubiza okugenda n'asangayo pati eri different. Pati eri kati watuukayo kafuta yatandika butandisi kukuba nga tolina na nsonga nga takunnyonnyodde lwaki akuba. Yambuuza okimye ekyewange ate nga yeyakuyise oba ani wamukuba. Simanyi. Kubanga omuntu gw'oyise ate n'omala n'omwefuulira that is different. Obanga obwangalanyemu feeling jealous. Then nangamba okimye ekyewange kuba natuuka nze nenywa amazzi. Tudde gwe wategeerawo oti ewakafuta yakulagirira. Anti yagambye yali mukwano gwe nti beekyaliranga. Okay, so bwe bava ku pool baddamu ne basinkana enfunda. Awo naskipinzeewo. Kati nambuuza okimye ekyewange ate nga yeyampisa. Kati awo ne binzigwako nange nensirika busirisi nga sirina kyamuddamu kuba gwompisa ate ombuuza okimye eki nensirikawo busirisi. Distance okuva ewaaba mawo gy'obeera n'ewakafuta yali yegana kyobulemu. Kira kafuta abeera kira gye yali abeera. And then gwe Luzira nali mbeera Kawempe. Kumpi si wala. Muddamu otya awo? Awo n'omuddamu otya? Ntya
batya tewamubuuza nti yeggo tomugaago wampise wano naye sina kyamuddamu kuba yali amanyi byakola yali nga anyiize ng'alaga nti anyiize yali alaze anyiize wete watya no nali mwewuunya bwewuunya wali confused nze nali mwewuunya bwewuunya kuba yampise akimanyi bawe still even interested in him kati elo bwewuunya bwewuunya kuba nali simanyi kuyomba nze waffe nakula siyomba oba lwakuba waffe tewali ebyo byakola nabanna benakuliramu tebalwana tebayomba kati nga sibimanyi era nali nasirika busirisi kanyabo so kati eyo trauma ng'emaze okutuukako how does it feel now? Are you healing? Ogenza ohealinga from that trauma? Because that's a very big trauma. Ngenda mpona lwakuba nti kale era kiba kikusobowamuko ate kati ngenze okusomero gye bandibadde bandaba bulabe ate nabo batandise kunjogera. And by the way, Dr. Kavidio ka Nicole nga kafuta amukuba kafulumira ku page ya Nabatanzi. Era namulaba ne program ya kiri kitya ng'ayogera ku bakyala abakuba abaana. So kati bw'entandika okukiwulira nze ng'omusazi w'ekigambo ndabawo connection between the two of you. Kwe kafulumira yeyakapublicizinga kubanga kuba kafuta yatwala essimu yange kati we yatwala essimu yange then kozi yali amanyi password yange kuba temuli mubirimu nti byenkwekamu nateeka ku status yange nateekayo ebyo nga nkuba nateeka ku status yange kati era mwabeeramu abalere abalala babujjayo kirabika kuba katambula olwo olunaku lwennyini enkeera bugendo kya nga buli wamu kimanyikiddwa. So kati did you escape? Wa managing escaping okuva mikono gy'abakafuta? Nasobola okuvaayo. N'ofuluma ebweru? Kati abantu abaneighbours abaali awo bo bagamba ki kubanga balina okubeera nga nabo bajja bataase? Babeera waabwe. Mubeeramu amaka agamu gabo tebafuluma kulingiriza. Nga ne wewebeerawo ekintu bagamba biggwereeyo tebiri waffe. Kati oddayo awaka oli mukube mami waakulabye, how did she feel? Teyakuba omulanga abazadde ba breakinga down. Kyemmanyi yaluma. Yaluma. Amawulire ga musanga. Waka. Waliwo sister wange yali yalabye status. Yalaba status yange kati namukubira namugamba. Kati essimu yo wagibalekera bakafuta? Nagibalekera naye naddamu nenjifuna. Babakubira ne bakwata? Ne bakwata. Nga babraginga Tonyumize Nicole. Tonyumize Nicole. Babakubira ne bakwata kuba sister wange yamukubira ng'ayomba kati kafuta kuba ye yagenda bagenda nze nensigala kyura cause nali sirina na transport ng'ebintu byange byonna babitutte kati nensigala ekyura waliwo we nasula kati bo ne bagenda n'essimu yange nabiki kati waliwo omuntu kafuta gwe yakubira skari nambuuza oba wendi namugamba wendi then kafuta nankubira essimu nangamba sisa wange ali mu kuyomba biki naye nga yeetonze kwanze simanyi siba busungu neera nali simuyinaako obuzibu wadde yakuba naye kati nali nebuza munyigire kukyolwedde amaze okunkuba newenyiga kyayise fine nanyigamuko naye nemala nenkirega era ne mukumusiba nali sikirinamu mukono nti nkikirize nti bamusibe kuba nali kyali kyawedde dda ne bamusiba kyawedde. Ekirungi omwana alina mukama. Mwana alina mukama mu mutima gwe ayinza obutatumenya nnyo naye yeetaaga guidance. Beera mugumiikiriza Nicole wuliriza bye tunaba tukubuulidde tujja kuwa support ojja tutuukiriza ekirooto kyo. Era nebaza Allah nti nsobodde okusisinkana kuba nange nali sikirowooza nti kinabeera that soon naye Allah na timing at this period ne tuba tusisinkanye nga it's not too late osobola okyusa obulamu nibambi nsaba bamujaji nga balekeraawo mujajinga omanyi social media eno mbi kati juzi
kisa abana badde nyumiriza goli yakwata ekifaananyi ky'omuntu n'akiteeka bw'ati ku page mbu ono Pretty Nicole naye nga abantu bagamba si ye naye ng'oli akiwandiise ne video gye baafulumye nange nagiraba naye bakola edit ezali edit kuba nali sitambula nakutambula nali ndina waffe kuba bagamba nagifulumyako idi nali ndina olwo idi enkeera twali tuva ku kyaki kati awo simanyi batya we bakikola guys Pretty Nicole is too young bambi bamulabira ku kamera n'ekibebbi ekiwedde bakijajingira bwerere bannange yeetaaga support so si busungu bwansi musubscribinga ku Mentor Updates musobole okubeera nga mulaba mwana muwala Mentor kwali nnyo era abeerako ng'akuweereza ebisanyusa aho sinzeko ku celebrities ab'enjawulo ateekako amawulire g'osinga okwagala koza ate n'omwami wa busasa media omwami Jona tulina ku episodes bwaffe siri yaffe bagiyita NICOLE twatandisa nti okuzannya emizannyo zino nekirala ebyo byonna bye boogera ku social media nti ndonze nkola nude videos nkola kinaki ebyo siyenzi Pretty Nicole z'omutuufu biri bye boogera byabwe sibimanyi era nze nja ssoma just nti abantu bo obuzibu bwabwe babeera baagala buli kyokola okibakuba kati nga we nava kusomero baali baagala era mbagambe nti nzizeeyo naye nze nsuubiza ne hajat confirm that nja kusoma sijja baswaza ate era ne results zenja kukola zijja bba nnungi mashallah can't wait bane nze ndisinga sitanyuka nga Nicole amaze pil ingatu sanyu eriribeeraawo mwana wattu asomere ddala omulembe guno success cards tebibeera bipapula zisobola kubeera mobile money netumutwalira ku ssomero namukozesa nga upkeep yes doctor success card zakyuka kituufu omwana wattu tumwe success cards ezinamugizaamu ddala amaanyi olaba omwana wagenda oleeta degree baneesaba allah mpa obulamu ndabe ku degree ya Pretty Nicole mutukkirize banaye tubasibula olunaku olwaleero yenze Hadija Kigozi Jona ku kamera tukoze n'owa Mentor Updates